bannango n'omuwala tannaffa naye ng'ali mu kkoma ne bwe bakugamba nti era afudde towakana munaye ebintu byenze nno baabiŋambyawo ku makya ssaawa nga ssatu naye nensooka nninda nga bwe mubimanyi bayinza okugamba leeta obukakafu agakugambye takuwadde bwino naye nfunya mpa bwino omutuufu owa ddala ono abadde boyfriend w'onomuwala bamuyita shukurani abali ku TikTok mumumanyi ono abadde boyfriend we simanyi yera trophy omuwala yamusanze n'omuwala yasanze ono boyfriend we kanyama ng'alina omuwala omulala ng'era bwemubimanyi ebyabaagalana ne balwana n'amukuba paka kuwulira bubi paka mukoma era omuwala ne bwe bakugamba nti afudde towakana naye nga tannafa ali mukoma kati kyasimanyi oba bano bakanyama babatendekera wa gye babagamba bakuba abakazi w'oba owulira obusungu bukukuttegenda okuba ekisenge kati omwana w'abandi ali mukoma ssaawa zino bw'afa okimanyi nti eyo amateeka gakola bajja kuteeka kalabba munnanga amaanyi tegali asinga tuwaatisa mbazzi wakubye omwana w'abandi ali mukoma mu bintu by'ekisiru gw'otayanjulangako waabwe gw'otagulanga just mubadde mwedeetinga olaba bw'oyinza okufa n'ekibi mwana gwe bw'oteeka mu famire y'ekikolimo abavubuka b'ennaku zino mwakola obunyama mufuukidde abantu ekizibu byebyo nno oba bw'oba oli kuno ng'oli mukwano gwe mumunoonyeeko shukurani ali mu ddwaliro ali mukoma byebyo.